Bobi Wine started from zero now to hero. Yatunda ensenene, yakolako cupa ddebe, najja ekamwokya nga mama waabwe yabalekerawo obuzigo, n'ayambuka n'ayambuka. Eddy Yawe yali ku kivulu kyetwakola, battle ya Bebe Cool ne Ne Bobi Bobi Wine. Wine, yes. Eddy Yawe yasooka ku stage ya Bebe Cool kubanga yamuyigiriza okuyimba. Bebe Cool we yatugamba kakati n'ayogera, era actually Bebe Cool yagamba ono Eddy Yawe gengenda okwaniza yatuyigiriza okuyimba ne muto wange oli bababobo. Kati Eddy Yawe yajja ku stage, yasooka ku stage ya Bebe Cool n'ayimba nama n'amwebaza. We yadda ku stage ya Bobi Bobi Wine. Wine, n'agamba si ebintu bibiri byenjaga okuclearinga, sinza nayigiriza Bobi Wine okuyimba. Kitegeeza olaba credit Ajewo statement ya ya Bebe Bebe Cool Cool gye yali atugambye. Ekyokubiri, n'ayogera bw'ati nti nze mukulu wa Bobi Bobi Wine. Wine, yes. Wabula kyenneewuunya ku Bobi Wine, ife we twafuna sente nga tugenze e Bulaaya, tetwayamba famire yaffe. Eddy Yawe nga yayogera, naye Bobi Wine omuto waffe Yayambye yafunye ku family. sente, asitudde famire yonna. Ayogera ayimiridde awo kubanga Eddy Yawe yagenda mu America n'afuna obutuuze bitya, yayogera. Otegedde? Ntegera. Kati nzira ku bantu nga ba SK Mbuga nti omusajja Bobi Wine asobola okulaga from zero, akola kino, n'azimba, n'agula byonna, N'agula na buli yaki, kimu. N'afuna beach. Agaggawadde, abadde multimillionaire, n'avuga n'emmotoka Mbuga zeyewaana nazo nga tannayingira byabufuzi, ng'ayimba buyimbi muziki. Just music. Mbuga, osobola okutulaga nti nali nnima wano? Bobi Wine yaddi oluyimba lwa Bebe Cool "Nkola Byafaayo" n'alukuba mu remix, nga kagamba nga ye taluyimba luyimbi "Nkola Byafaayo", nga ye akola Akola bikolwa. Akola bikolwa Mu byafaayo. Bebe Cool yazeeyo kunywa amalwa, omanyi agenda neyegaana awo ku Nicodemus wabeera. Ah, eh. Eze mumalwa. Nicodemus. Si Sali, si musiraamu. Nicodemus si Sali, si ye Sali. Tebakubayo emmotoka ye ng'eri awo. Walerabyeko ffe twakuzibwa basiraamu. Lindako, Sali abeera ku Nicodemus? Yapaakingawo emmotoka ye ku Nicodemus nga n'okkuba eryo tebannalikola. Ne bakuba ekifaananyi kikyu n'agamba yabadde mu meeting iyi kawowo konna akajjulawo. Kati yamulese mumalwa. Kyovola kati Bobi Wine abantu lwakyaddamu kankubule level. Era njagala Wabula takyazirimu ezo. Era twafunye real competitor mu Uganda tabangawo atukoseza press ups. Muzeeyi tazikola nko nga olwese Besigye azikola. Kati ab'embuto bonna ababba sente bonna embuto zigenda ziggwako.